bw'oba oli mu kifo kino ng'ovuga bodaboda, nkiwulidde ova ne natandise essala za Sebutemba, genda ovuge boda yo ogireete, efuna engeri gy'owaguzaamu, muyitire wali bwe muti, then muyitaawo mubatemere ekkuba aba bodaboda zonna nzaagala wano mu maaso. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yimusa emikono omugambe Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Batunoonya naye tulina Yesu. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yimusa emikono weeweeyo. Yesu ndiwo nzenna era abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yesu ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yawe ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yawe ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yawe ndiwo nzenna abanoonya kabambulwe nga neekwese mu gwe munda. Yawe
zenna abanoonya kabambulwe banekwese mu ggwe munda. Mikono okubira Yesu engalo ez'amaanyi. Ndowooza zange zonna ziri ku ggwe nannyini bulamu. Ebyensi byonna byantama buli kaseera njayanira ggwe. Oli kalosa ka bulamu bwange. Yesu okubeerawo kwo kwe kunsingira buli kimu. Leka nkugambe Yesu ndiwo, Yesu ndiwo zenna abanoonya kabambulwe banekwese mu ggwe munda. Yesu ndiwo, Yesu ndiwo zenna abanoonya kabambulwe ganekwese mu ggwe munda. Webale Yesu, webale Taata. Yimusse emikono mukubire engalo eza waggulu. Kwata ensawo yo, kwata manepaasi yo, kwata waleti yo, kwata vision book yo, kwata plan yo, kwata amasimu go, toyimuka. Asigaddewo sigala ng'otudde, yimusa ebintu ebyo waggulu. Saba omukisa gwa Ssebutemba. Owa bodaboda gw'empise nti jangu otule maaso n'abakyajja mbagambe batuukayo bambuke eno. Yimusa bulungi emikono gyo waggulu. Owa bodaboda ne bw'oba muweereza genda oggyeyo piki yo, kuba nnengerayo piki esigadde wansi kitegeeza z'abaweereza. Abaweereza ng'oli muweereza ng'ovuga boda oli ashawulya baasha babo bangi batudde ku boda zaabo. Boda muzireete butereevu eno waggulu. Sabira omulimo gwo. Ssebutemba ono oteeka omuvaamu n'ekisinga obulungi. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nyimirira mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Mu kisa kyo mwe wampitira si yenze yali asaanidde, naye wampita Mukama. Era waŋŋamba nti Bujjingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Okuvaako olwo okoze ebikulu, okoze ebinene, okoze obubonero obuteegaanika, okoze ebyamagero, otaasizza obulamu bw'abantu bungi era otaasizza obulamu bwange. Ondeseewo olw'ekigendererwa Mukama nge Taata. Yimusa abantu bano nga ndi mafuta ago ne mu maanyi ago, nga mbakulembera Mukama nge Taata okuwayo emirimu gyabwe n'okuwayo obulamu bwabwe gy'oli. Ssebutemba ono Mukama nge Taata, enkwe z'omubi zonna zife, era na buli lukwe lwabadde akoze y'abaalugwamu, asima obunnya y'abaabugwamu, naye abaana bo bano abali mu maaso go Taata obakolere Mukama nge Taata. Abali ku Soloti FM n'abali ku Soloti TV, abali ku Soloti Media App, abali ku YouTube, abali ku Facebook n'abali ku TikTok, abali ku mukutu gwa X, abali mu kifo kyonna we bali, abali mu kibuga, abali mu kyalo, abatumbudde enjiri eno ku saaluuni zaabwe, abatumbudde enjiri eno mu supermarket, mu mini supermarket maduuka gaabwe, abatumbudde enjiri eno mu botiiki ez'enjawulo, abatumbudde enjiri eno ku stage ez'enjawulo wano mu Central, mu Eastern Uganda, mu Northern Uganda ne mu Western Uganda, nga bo bagamba ffe tutera kujja mulundi gumu gwa Independence Night. Bwe tuba tukomyewo mu kibuga era tutera kujja mulundi gumu era gwa Vision Night. Kati nga twetegekera Independence Night Mukama nge Taata, abantu bano mbayimusa mu maaso go, emirimu gyabwe girabisa omukisa. Ssebutemba mwezi gwa maanyi nnyo.
mukama wange taata gwe gusalawo omuntu bw'anaatambuza October, November ate ne December. Capital tumufunira mu September mukama. Emirimu gyaffe gistabilizingira mu September taata. Business tulina zifunira mu September. Mukama wange taata w'omukisa emirimu gy'abantu bano. Oŋŋambye nga tuli mu ssaala esoose yonna nga buli lwenzire no bwenziriro ngamba yita ababooda badde mu maaso g'ekituuti. Yita ababooda babawe ekifo ekinene bapaakinga awo. Nondaga nti abaana bano beetandikira emirimu. Nondaga nti abaana bano beewola n'alwanagana ne looni. Nondaga nti abaana bano bababba, abaana bano babatta, abaana bano babatomera, abaana bano baba buli kaseera baba ku bwerende. Setaani abayigganya ate nga basalawo obutabba, basalawo okukola. Mukama wange taata mbanyika mu ssaayi gwo. Eno ye sampo ey'ababooda abasobodde okubanga we bali. Tetwabategese savisi ya booda, tetwayise mu ngeri eri special nti booda zijje. Taata zizino ziri 10 bo bazze kusaba kwa bulijjo. Naye nkwegayiridde Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, buli yaze wano ngaloza nti azze kusaba kwa bulijjo, ekyolwaliro kibeere nga si kya bulijjo, ekyolwaliro kibeere extraordinary. Service eno ereme kubeera ordinary service. Service eno mukama wange taata ebeere extraordinary. Na buli kye tugenda okusaba mukama wange taata olwaleero okikola okutandika n'olwaleero, okikola ennaku zonna, okikola kabaka w'abakabaka abantu ataddeko obubonero ng'ayagala kubatta. Obubonero tubusazaamu mu linnya lya Yesu. Abantu ab'ositaani babadde ataddeko obubonero ng'ayagala kubabba, ayagala kubafiiriza, obubonero obwo tubusazaamu mu linnya lya Yesu. Abantu ab'ositaani babadde ataddeko obubonero ng'ayagala kubasiraanya, ayagala kubasuula mu looseezi, obubonero obwo tubusazaamu mu linnya lya Yesu. Abantu ab'ositaani babadde ataddeko obubonero ng'ayagala kuboonoonera emirimu gyabwe, ayagala kuboonoonera amaka gaabwe, ayagala kubalemesa kuzzaayo abaana ku masomero, obubonero obwo tubusazaamu n'omusaayi gwa Yesu. Tusazaamu buli kintu ekibi mu linnya erisinga amannya n'erya Yesu. Sooka osazeemu, sazaamu enkwe z'omubi ku makubo, sazaamu enkwe z'omubi mu bizinesi, sazaamu enkwe z'omubi, sazaamu enkwe z'omubi, sazaamu enkwe z'omubi, sazaamu enkwe za Setaani. Alina enkwe, sazaamu. Bayibuli etugamba mu Yobu essula 5 olunyiriro lwe 12 nti Katonda waffe yoyo Katonda atta enkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiza bye batandise. Katonda gwe twakkiriza ye Katonda atta enkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiza bye batandise. Nga gwoze mu maaso ga Mukama, abagenza okukuloga byonna bye bakola tubisazaamu, abagenza okukuloga byonna bye bagenza okukola tubisazaamu. Nga gwoze mu maaso ga Mukama, abagenza okusiraanya, abagenza okukuloga, abagenza okwagala okusula ku aksidenti, abagenza okwagala okuteeka mu loosi, abagenza okwagala okutemula, abateesa mu nkiiko nga baagala bakutemule, baagala bakuwa obutwa, baagala bakukube masasi, baagala bakukoonera mmotoka, baagala obulamu bw'obuzikirire. Tusazaamu ekyo kye bateesa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Yobu essula 5 olunyiriro lwe 12 agamba nti atta enkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiza bye batandise. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Yobu essula 9 olunyiriro lw'okutaano nti ajjulula ensozi ne zitamanya, bw'azivuunika n'obusungu bwe. Akuviireyo Mukama. Sebutemba bubeere bujulizi. Sebutemba tagenda kubeera wa bubenje. Sebutemba tagenda kubeera wa looseezi. Sebutemba tagenda kubeera wa disappointments. Sebutemba tagenda kubeera wa kulemererwa. Si wa kulemererwa kusasula mayumba. Sebutemba si wa kulemererwa. Sebutemba Katonda mwabakolera kickstart, imuse emikono gyo waggulu, imuse ebintu bye waggulu. Saba entandikwa mu maaso ga Mukama, saba entandikwa mu maaso ga Katonda omulamu.
saba entandikwa ennungi, saba entandikwa y'obulamu ennungi, saba entandikwa y'obulamu ennungi, saba entandikwa y'obulamu ennungi, saba entandikwa y'obulamu. Sebutemba Mukama akukkiriyaringire looni, akole ekyamagero ekijja looni mu bulamu bwo. Sebutemba Mukama akusasulire ku poloti. Sebutemba Mukama akumaliririze ekizimbe ekyo watandika. Nkusabira pulaani zo zonna ezaava mu January paka mu Augusiti, tuyingidde Sebutemba. Katonda ajjulirize ebyamagero ebibadde bitajjudde. Katonda ajjulirize ebyamagero ebibadde bitajjudde. Katonda ajjulirize ebyamagero ebibadde bitajjudde. Kkiriza Mukama, kkiriza Mukama, kkiriza Mukama, kkiriza Mukama. Yimusa bulungi ebintu byolangirira kye weetaaga. Gino gy'emyezi ena kati egifundikira omwaka. Gino gy'emyezi ena kaakano egifundikira omwaka. Gino gy'emyezi ena kaakano egifundikira omwaka. Sebutemba, Okitoba, Novemba, Desemba. Katonda abeere ng'akuwadde ekidduka ekikyo. Kabe kasinga epikipiki ezaala emmotoka. Kisobokera ddala era kyasobose dda. Omulimu ogwo Mukama aguzaaza ekintu eky'amaanyi. Omulimu ogwo Katonda agukozese asirise obumu abo abakujerega. Boogera ku mulimu ogwo nga bagwogerako na kujeregerera. Boogera ku mulimu ogwo nga bagwogerako na kunyomerera. Boogera ku mulimu ogwo nga bagwogerako na kuvoola. Boogera ku mulimu ogwo nga bagwogerako na kuzza wansi, undermining. Saba Katonda yeerage mu linnya erya Yesu. Nsabira ababodaboda ku bugazi bw'eggwanga lyonna. Nsabira ababodaboda ku bugazi bw'eggwanga lyonna. This is a small sample that is presenting at Canaan, representing all the border people. I bless you. I pray for divine protection as you move up and down on the roads of this nation, on the roads of this city. Yimusa bulungi ebintu by'owaayo emirimu gyo, ebirooto byo biweeye eri Katonda. Ebirooto byo biweeye eri Mukama. Ebirooto byo biweeye eri Katonda. Nsabira mmwe n'abavuga ebidduka. Katonda abakuume ku nguudo, abakuume eri ab'enkwe, abakuume eri abattima, abakuume eri abatemu, abakuume eri ababbi, abakuume eri abo abambula emmotoka ne baziggyako endabirwamu ne baziggyako biki. Emmotoka zammwe nzinyika mu musaayi gwa Yesu. Emmotoka tetuna bwe tuziyita ku jeno naye nnyingi nnyo wansi eri. Emmotoka zammwe nzinyika mu musaayi gwa Yesu. Era nangirira nti guno omwezi ogwa Sebutemba buli anaakoleza ekisumuluzo ky'emmotoka ogenda genda n'obukuumi, ogenda genda n'omukisa, ogenda genda okola amagoba, okoleza emmotoka bwe batogenze koloboze kusaba, naye wonna w'oba olaze gabeere magoba bubeere bujulizi. Abali ku bidduka, abavuga eggaali, abavuga tukutuku, abavuga pikipiki, abavuga pikapu, abavuga tipa, abavuga fuso, abavuga sinotruck, abavuga taxi, abavuga costa, abavuga baasi, abavuga trailer ne bannannyinizo. Emyezi ena egy'omukisa, emyezi ena egy'obuwanguzi, emyezi ena egijjawo amabanja, emyezi ena egitteekweza Setaani. Yimusa ebisumuluzo byo, yimusa ebisumuluzo byo, yimusa oba byadduuka. Langirira togenda kuggulirawo bwereere. Onoobanga n'omukisa ng'oyingira, onoobanga n'omukisa ng'ofuluma. Togenda kuggulirawo bwereere. Sebutemba mulangirieko omukisa ogulondoola. Sebutemba mulangirieko omukisa ogulondoola. Ng'ofuluma ewaka ng'ogenda okulinnya booda
ng'ogenda okulinnya takisi, ng'ogenda okunoonya omulimu oba ng'ogenda okukola omulimu, akukolere. Yimusa banka akawunti yo girangirireko emyezi ena egy'ekyengera, emyezi ingidde egimalako omwaka egy'ekyengera, Sebutemba, Okitoba, Novemba, Desemba. Langirira ekyengera ku akawunti zo, langirira ekyengera ku akawunti zo. Eyasasula ku poloti Mukama akugabirire mu bwangu omaleyo. Eyasasula ku poloti Mukama akugabirire mu bwangu omaleyo. Eyatandika ennyumba Mukama akugabirire enkuba ereme kujono. Eyatandika ennyumba Mukama akugabirire ereme kwonooneka. Mpita materials ebyo byonna bye mwatandika, abali mu kibuga n'abali mu kyalo. Mpita material eyatandika bizinesi naye nga temuli maali bulungi. Mpita ebintu, mpita ebintu, mpita items, mpita business items. Eyatandika duweya naye nga toyina bulungi bintu bye bakubuuza. Eyatandika sprayer, olina edduuka lya sprayer naye ebimu tobirina. Watandika duweya naye ebimu tobirina. Watandika sprayer naye ebimu tebiriiwo. Kusabira okuyimuka mu guno omwezi, kusabira okuyimuka mu guno omwezi, kusabira gwabadde agwesa ebintu mu dduuka Katonda ajjuzeewo, kusabira gwe yalwaze yafuna ebizibu sente ne ziryoka zigenda mu bizibu, sigamba nti wazirya. Kusabira gwe yasanga challenges, bizinesi yo nekkirira, omukono gwa Mukama guyimuse bizinesi yo, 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 omukono gwa Mukama guyimuse bizinesi yo. Gwatunda engoye, bakugambye bagenda nakuggalirawo edduuka, tukigaana ekyo, tebagenda kuggalirawo dduuka. Atunda engoye, atunda engatto, atunda amasuuti, atunda jiini, atunda ez'abakyala n'ez'abaami, atunda ez'abaana abato. Katonda akuviireyo, akuviireyo Mukama, akuviireyo Kabaka wa bakabaka. Abalina zi saluni, abalina zi boutique, abalina restaurants, abafumba emmere, abatumbudde radio, abatumbudde TV, abali ku mikutu gya Soloti Central, abali mu Eastern Uganda, abali mu Northern Uganda, abali mu Eastern Uganda, abali mu Northern Uganda, abali mu Western Uganda, abali mu Bugwanjuba, abali mu Masekati, abali ebuvanjuba n'abali Mambuka. Katonda abakolere. Yimusa bulungi ebintu byongera okusaba omukisa gwa Sebutemba. Yongera okusaba omukisa gwa Sebutemba. Siko omukisa okuva buli nsonda. Obere kuŋŋaaniro lya mukisa, obere kuŋŋaaniro ly'omukisa. Ebikukuŋŋaanirako byonna gubere mukisa gwokka, ebikukuŋŋaanirako byonna gubere mukisa gwokka, ebikukuŋŋaanirako byonna gubere mukisa gwokka. Wonna wooli, abali emitala w'amayanja, abali mawanga g'ebuwarabu yita omukisa, siko omukisa. Abali mawanga g'ebuwarabu yita omukisa, siko omukisa. Abali e South Korea, siko omukisa, yita omukisa. Abali e South Korea, siko omukisa, yita omukisa. Abali e South Korea, abali mu Asia, abali mu Australia, siko omukisa, yita omukisa. Abali mu Europe, abali mu Bulaaya yonna, abali e Denmark, abali e Sweden, abali mu Netherlands, abali e Germany, abali mu UK,
abali mu Europe yonna siko omukisa gwa Katonda, siko omukisa gwa Mukama. Yongeramu amaanyi n'abali ku ttaka ettukuvu erya Kanani. Omwezi ogutandika n'okusika omukisa gugwa na bujulizi. Omwezi ogutandika n'okusika omukisa gugwa na bujulizi. Omwezi ogutandika n'okusika omukisa gugwa na bujulizi. Sika omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Sika omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Sika omukisa ogw'ebuvanjuba, ogw'ebugwanjuba, ogw'omambuka n'ogw'omaserengeta. Abali e South Africa sika omukisa. Abali e South Africa sika omukisa. Abali mu South America, abali mu North America, abali e Canada sika omukisa. Abali mu North America, abali e Canada sika omukisa. Abali mu North America, abali e Canada sika omukisa. Kulangirako obujulizi, sika obujulizi bwo butandikirawo ng'essaala eno yaakagwa. Obujulizi bwo butandikirawo nga n'essaala eno ekyagenda mu maaso. Muyite akola ku biganye, muyite oyo Mukama akola ku biremye, muyite oyo Mukama akola ku biganye, muyite oyo Taata akola ku biremye, muyite Mukama akola ku biganye, muyite Mukama akola ku biremye, tebisobola kulema gyali. Muyite akuviireyo. Muyite kabaka w'abakabaka. Muyite. Sika omukisa abali e Canada, abali mu America, abali e Bulaaya, abali mawanga ag'enjawulo. Sika omukisa gwa Katonda abali mawanga agatwetoolodde, abali e Kenya, abali e Tanzania, abali e Burundi, abali e Sudan, abali e Somalia, abali mu DRC, abali mu Angola, abali e Malawi, abali mu Zimbabwe, abali mu Mozambique, abali mu West Africa, abali e Rwanda Kigali. Sika omukisa Sebutemba mulangirire. Sebutemba mulangirire. Byokola bitambule, byotunda bitambule. Akukolere Mukama, akukolere Taata. Yimusse emikono waggulu, yimusse ebintu by'obulungi. Katonda mukwase puroguramu yo eya Sebutemba. Tosobola kubanga nze nkusumba olw'ekisa kya Katonda nga tolina puroguramu. Katonda mukwase puroguramu ye eya Sebutemba. Mukama mukwase puroguramu yo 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 eya Sebutemba. Safari gimukwase, olugendo lumukwase, olugendo lukwase Mukama. Puroguramu gikwase Mukama. Puroguramu gikwase yawe. Puroguramu gikwase Mukama.
Program gikwase yawe ate byonna bimukwase. Olina gy'ogula ettaka, olina gy'ozimba, olina ky'oyagala okumaliriza, olina emikolo. Mugenda kukyala mu Septemba, mugenda kwanjula mu Septemba, mugenda kukola mbaga mu Septemba. Sooka omukwase Septemba, tulyoke tumukwase Septemba, October, November, December. Sooka omukwaseko Septemba. Otyo sooka omukwase Septemba. Sooka omukwase Septemba. Tutandika ekisiibo. Reclaim and claim. Tutandika ekisiibo. Reclaim and claim. Tutandika ekisiibo. Ensonga zo ziwe yali Mukama. Mugambe taata zino ensonga zigenda kunyingiza ekisiibo kya nnaku 42. Kitandika Mande nga 2 September, kigwanga 13 October. Independence Night etusanga mu kisiibo, ate ne tugiyitamu ne tugenda maaso n'ekisiibo. Otyo program gimuwe, plan gimukwase, program gimuwe, plan gimukwase, program gimuwe. Nkusabira obugabirizi bw'ekyo ky'oyagala, nkusabira obugabirizi bw'ekyo ky'osaba, nkusabira amafuta ag'ekyo ky'oyayanira, nkusabira amafuta gwali mu kibuga nawali mu kyalo, nkusabira amaanyi wonna w'osinzira okubeera ku soloti, nkusabira okumenya ebisenge ebyo, ebisenge by'obadde waziizibwa. Akikolere ku akawunti yo, akikolere ku akawunti ya kampani, akikolere Mukama, akikolere taata, akikolere. Eno egenda kubeera anointing service. Nkiwulidde n'amafuta mazo gatumya. Ogenda kutwala amafuta g'ekyo ky'osaba. Tewali agenda kuva wano nga tatodde mafuta. Nolwekyo yimusa ebintu by'osabira ddala mugambe Mukama, neetaaga n'amafuta ag'okumaliriza kino, neetaaga n'amafuta ag'okuwunzika kino ekiruddewo, neetaaga n'amafuta ag'okumaliriza pulojekiti. Ntyo musabe taata, buli kyempulira Omwoyo Omutukuvu kyannuŋŋamya kyenkola. Aŋŋambye mbawa amafuta ga Septemba agamuggulawo. Tetugenda kulinda mafuta ga mu kisiibo. Mu kisiibo ennaku zonna zakwanoyitinga. Eno surprise y'amafuta ebeere entandikwa ya surprises mu bulamu bwo. Katonda akusurprising Septemba yenna. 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 He is the God of surprises. He is the God who keeps the promises. He is the God who rewards those who seek Him diligently. He is the God who never forsakes His own people. Come on, yimusa ebintu by'amagulu, musabe Mukama oyambala amaanyi amalala, musabe Mukama oyambala ekisa ekirala. Eno si ordinary service. Eno si ordinary service.
eno si ordinary service. Sebutemba tumugula oluggi mu maanyi. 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 Enzigi zonna ezaali zeggala zeggule. Enzigi zonna ezaali zeggala zeggule. Enzigi zonna ezaali zeggala zeggule. Asula ebisenge bya Yeriko Mukama. Tuyingire mu nsi ensuubize. Asula ebisenge bya Yeriko Mukama. Tuyingire mu nsi ensuubize. Asula ebisenge bya Yeriko Taata. Tuyingire mu nsi ensuubize. Asula ebisenge bya Yeriko Mukama. Tuyingire mu nsi ensuubize. Asula ebisenge bya Yeriko yawe. Asula ebisenge bya Yeriko. Asula ebisenge by'okubulwa. Asula ebisenge by'okulemererwa. Asula ebisenge by'amaziga. Asula ebisenge by'emiranga. Asula ebisenge by'ennaku. Asula ebisenge by'endwadde. Asula ebisenge by'amabanja. Asula ebisenge by'obwavu. Asula ebisenge by'embeera. Yimusa emikono omukabiri omukoowole. Yimusa emikono omukabiri omukoowole. Yimusa emikono omukabiri omukoowole. Asula ebisenge. Nawe oyingire mu nsi ensuubize. Nawe oyingire mu nsi ensuubize. Nawe oyingire mu nsi ensuubize. Enter into the promised land. May you get into the promised land. May you enter into the gates of blessings. May you enter into the gates of blessings. May you enter into the gates of favor. May you enter into the gates of favor. May you enter into the gates of favor. Fresh anointing. September anointing. September anointing. September anointing. September anointing. September anointing for financial blessings. September anointing for financial breakthrough. September anointing for financial blessings. September anointing for financial breakthrough. In the mighty name of Jesus. God is taking you to greater levels. God is taking you to greater levels. God is taking you to greater heights. In the mighty name of blessings. In the mighty name of Jesus. He's a blessing to us. Proclaim, declare the blessings of God. Proclaim, declare the blessings of God. Proclaim, declare the blessings of God. We came expecting something, but God has changed the dimensions. We came expecting something, but God has changed the dimensions. May you receive the extraordinary blessings. May you receive the extraordinary favor. May you receive the extraordinary wisdom. May you receive the extraordinary. The extraordinary. The extraordinary. Get into your breakthrough in Jesus' name. Get into your breakthrough in Jesus' name. Get into your breakthrough in Jesus' name. Those that are on Salt FM, those that are on Salt TV, Salt Media app, YouTube, Facebook, TikTok, X, receive your blessings. Receive the September blessings. Receive the September blessings. In the mighty name of Jesus. Breakthrough to your promised land. Get your breakthrough to your promised land. Breakthrough into your promised land. Botola.
oyitawo yawangula amagombe yakulembedde, oyitawo yawangula walumbe yakulembedde, oyitawo yawangula okufa n'amagombe yakulembedde, oyitawo yawangula okufa n'amagombe yakulembedde, oyitawo ebyaddiba bitambule, ebibadde bidibye bitundibwe, ebyaddiba bitambule, adde bakusuubizanga tebakusasula basasule, adde bakusuubizanga tebasasula bakusasule, adde bakusuubizanga tebakusasula basasule, adde bakusuubizanga tebasasula basasule. Laba ekisa, laba ekisa, laba ekisa, laba ekisa, laba ekisa kya Katonda. Waliwo ekire, waliwo ekire, waliwo ekire, waliwo ekisa, waliwo ekire ku baana ba Katonda, waliwo ekire, waliwo ekire. Awabadde waganye wonna tuuka, otuuke wonna awabadde walemye, omenye enzigi ezibadde zalema, oyingire we baali bakulemesa. Laba ekisa kya Katonda kikusitula, laba ekisa kya Katonda kikwanjula. Agenda mu interview Mukama yabasookayo, agenda mu interview Mukama yabasookayo, agenda mu presentation Mukama yabasookayo, agenda mu presentation Mukama yabasookayo, agenda mu kooti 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 Mukama yabasookayo. Okima ebibyonga Mukama yakulembedde, okima ebibyonga Mukama yakulembedde. We claim and claim in Jesus' name. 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 Endwadde zigenda kati mu linnya lya Yesu. Endwadde zaamuka yeekaalu ya Katonda. Endwadde zaamuka yeekaalu ya Katonda. Endwadde zifuluma yeekaalu ya Mukama. Abange Yesu yatambula, abange Yesu yatambula, abange Yesu yatambula. Endwadde zigenda, endwadde zaamuka yeekaalu ya Mukama. Emizimu gigenda kubanga si portion yo. Ekikubonyabonya kisaanawo, ekibadde ekikubonyabonya kizikirira. Omubi ennaku zimuweddeko, abanga omubi ennaku zimuweddeko, omubi ennaku zimuweddeko, ennaku z'omubi ziweddeyo, ennaku z'omubi ziweddeyo, ennaku z'omubi ziweddeyo. Abadde alemesa ennaku zimuweddeko, abadde yakyanga ennaku zimuweddeko, abadde alemesa okuzimba ennaku zimuweddeko, abadde alemesa promotion yo ennaku zimuweddeko. Omubi ennaku zimuweddeko. Season yo kulangiryako, season yo, season yo kulangiryako, season yo kulangiryako, season yo. Oyingira mu nsi ensuubize, oyingira mu nsi ensuubize, oyingira mu nsi gye yasuubiza yaawe, oyingira mu nsi ensuubize. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, amafuta gano nga waayo, leero tugeesiga nga tukyali wakati mu ssaala, leero tugalinda service kuggwa. Taata nga kuwadde Mukama,
mu linnya lya Mukama ffe Yesu gapakiremu amaanyi taata, gapakiremu emikisa amafuta gano, gapakiremu amaanyi, gapakiremu emikisa, gateekemu ebirungo ebiwonya abantu. Amafuta gano Mukama gatubeerere amafuta agatutuusa we tubadde tukyalemeddwa. Amafuta gano Mukama gatubeerere amafuta agakutula ebikoligo mu bulamu bwaffe. Sebutemba taata yenna wakwana oyintinga kubanga alimu ekisiibo ekyennakwanamu ebbiri. Tuva Sebutemba nga tugenda paka mu Okitoba. Ne Mukama nge taata ekufulu ez'emikisa zigule. Amafuta gano gagonze ebibadde bikaluba. Amafuta gano gagonze ebibadde bikaluba. Ne gwe batenda obukodo buli gwempa amafuta gano Mukama agende bamuwe nga ne be batenda obukodo bamuwa mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Taata enzigi zeggule, Mukama enzigi zeggule, Mukama enzigi zeggule. Oyiro Mukama agonze ebyuma. Nono oyiro Mukama olive oyiro agonze obulamu. Oyiro agonze ebyuma. Ekiduka ekitalina oyiro tekitambula. Ne bano abaana ba Mukama nge taata bazze kufuna saavisi, bazze kufuna saavisi, bazze kufuna saavisi. Weewaawo lankyawa zonna okutandika ne Mande okutuuka Friday ne night prayers zonna zigenda kubeera za anointing. Taata buli atoola amafuta abeere ng'afunye oyiro agonze olugendo. Buli atoola amafuta taata abeere ng'atodde oyiro agonze olugendo. Bakolere kabaka w'abakabaka. Buli agakwatamu sente azikwate nga zeegasa. Buli agakwatamu emirimu contract azifune nga zeegasa. Buli agakwatamu concept ziyitemu. Buli agakwatamu favor yeeyongere. Buli agakwatamu Mukama nga waayo gy'oli taata, nga waayo gy'oli, nga waayo gy'oli. Ebirooto ebibi bizikirire, abagatoola bonna ebirooto ebibi bizikirire. Abaana baffe abakandidate Mukama bonna bagenda kugatoola. Tugapakiramu ebirungo by'amagezi, tugapakiramu ebirungo by'okujjukira, tugapakiramu ebirungo ebibafuula ba students. Abasuubuzi bagenda gakwatamu, ab'ebidduka bagenda gakwatamu, aba offices amafuta gano bagatwale. Balabe ekisa kotutandikire Mukama Sebutemba mu maanyi, kotutandikire Sebutemba Mukama mu bujulizi. N'abo abali ku Solo FM, n'abo abali ku Solo TV, n'abo abakutte amafuta agaabwe ge bayimusiza. Abali mu America, abali e Canada, abali mawanga ga Bwarabu, abali e South Korea, abali mu Asia, abali mu Australia, abali mu UK, abali mu Europe yonna, abali mu Africa yonna, abali e South Africa, abali mayumba gaabwe, abali ku bugazi bw'ensi eno, abali mawanga agatwetoolodde, abali mawanga g'Ebwarabu, abaana baffe abagenda okukola abajjeeyo amafuta gaabwe ne bagamba kino eno si service ya bulijjo. This is an extraordinary service. Taata wange amafuta ge bakutte abali eyo ne bana abali mu kibiina bakutte agaabwe nago nga waayo ke kaseera. Gapakiremu amaanyi Mukama, gapakiremu amaanyi. Yimusa ebintu by'obagulu, langira obujulizi, langira obuwanguzi, langira obujulizi, langira obuwanguzi, langira obujulizi, langira obuwanguzi. Tutuuka mu Independence Night ng'omaze okwata ku Independence. Tutuuka mu Independence Night nga wakutte dda ku Independence. Tutuuka ku Independence Night mukwano nga wamaze dda okwata ku Independence. Yimusa emikono, yimusa ebintu byo. Sabira akawunti, sabira vision yo. Tewali vision etasoboka awali Katonda. Tewali kirooto kinene awali Mukama. Tewali vision etasoboka awali Katonda.
kyonna kyoyagala kikukolerwe. Yatugamba Mukama waffe Yokaana 14:14 nti kyonna kye munaasabanga mu linnya lyange ekyo naakikola. Saba, nsaba oyo anyiga emitima akujjanjabe, akukolera ekikwerabiza loosi, akukolera ekikwerabiza okufiirwa, akukolera ekikwerabiza, akukolere yimusa ebintu by'olangirire. Otyo ebirooto byakutuukirira, ebirooto byakutuukirira. Njogera ng'omusajja wa Katonda, Sebutemba tayinza kugwako nga tokutte ku ssente z'otakwatangako. Sebutemba tayinza kugwako nga takutadde mu kifo ekya waggulu. Akukolere Mukama, akukolere Taata, akukolere yimusa ebintu byo. Langirira mu maanyi, langirira mu mafuta, langirira mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Olw'ekisa Taata tukyali balamu, olw'ekisa Mukama tukyayimiridde nga tuli balamu, olw'ekisa Mukama bye tuyisemu byonna tubiwangudde, olw'ekisa kyo Yesu, olw'ekisa kyo Taata, olw'ekisa. Yimusa ebintu omugambe Taata, olw'ekisa ngenda kuzimba, ate olw'ekisa tugenda kuzimbira Pentagoni Mukama, olw'ekisa tugenda kuzimbira Pentagoni yaawe, olw'ekisa lino ettaka lye watuwa Mukama tugenda kukuzimbirako Pentagoni. Olw'ekisa Sitaani yekka yagamba tekisoboka, naye bamalayika bonna basinza bagamba weewaawo weewaawo. Olw'ekisa Mukama tugenda kuzimbira Pentagoni ku ttaka lino. Olw'ekisa resources z'ogenda okutuwa tugenda kuzikozesa. Yimusa ebintu by'olangirira ekisa kya Sebutemba, langirira ekisa kya Sebutemba. Ali ku Soloti FM, ali ku Soloti TV, ali ku Soloti Media App, ali ku YouTube, ali ku Facebook, ali ku TikTok. Langirira, langirira, langirira. Otyo, otyo, otyo. Omusaayi gulongooka kati, alongoosa omusaayi ali mu masekati gaffe. Abali ku Soloti FM, abali ku Soloti TV, omusaayi gulongooka. Amagumba gamenyeka gayunga, amagumba gamenyeka gayunga. Akukolere, nkusabira Mukama akukolere. Akoledde abalala bonna be tulabye, akoledde abalala bonna be tulabye, akoledde abalala bonna be tulabye. Akukolere. Yimusa ebintu byo waggulu, akoledde abalala. Ye Katonda tasosola mawanga, ate tasosola mu bantu. Akukolere, akukolere, akolere yawe, akukolere Mukama waffe. Agaziye ensalo zo, akusimbe. Abanyenyaamu bategere nti waliwo Katonda. Akukolere. Eddogo liddeyo yonna gye lyava, eddogo liddeyo nga lisiranye, eddogo lisiranye bannannyini lyo. Kowola Katonda akoledde abalala akukolere.
akoledde abalala akukolere. Ali ku Soloti FM, ali ku Soloti TV. Sika ku sente, yimuse emikono, yimuse ebintu byo, sika ku sente. Sika dola, sika paundi, sika euros, sika ensimbi ez'amawanga. Otyo sika sente ezo. Sika sente ezo. Bw'obanja abakusuubiza by'otunda byonna sente ziveeyo. Tukole emirimu gya Katonda, tukole egyaffe. Sika sente mugambe Taata ongabirire. Gwakoledde abalala b'endaba nange okolere. Akukolere Mukama, akukolere Taata. Akulewo enzigi eziteegaanika, akulewo enzigi ezitawakanyizika, akulewo enzigi eziteegaanika, akulewo enzigi eziteegaanika. Otyo open doors, open doors, open doors, open doors, open doors. East, west, north, south, central. Open doors. Akuwe ku sente Mukama, saba sente. Saba sente, saba sente, saba sente. Saba sente, saba sente, saba sente. Sika ebyapa, sika ebyapa, sika kadi y'ekidduka ekikyo, sika ebyapa. Sika kadi y'ebidduka ebibyo. Sika y'ekintu kyo eky'obwannannyini. Naawe Mukama beeko kyakuwa mu mannya go. Sika ekyamagero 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 mu mannya go. Otyo buli ekibadde ekikutte ekitasika, sikamirako mu mannya go. Sikamirako mu mannya go. Buli ekibadde ekikutte ekita, yambala omusaayi gwa Yesu. Yambala omusaayi gwa Yesu. Yambala omusaayi gwa Yesu n'amaanyi n'obuvumu. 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 Yambala omusaayi gwa Yesu. Webikke ne famire mu musaayi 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 ogwongera ebirungi. Webikke ne famire mu musaayi ogw'amaanyi. Webikke ne famire mu musaayi gwa Yesu. Yimusa emikono waggulu.
eggwanga libike mu musaayi gwa Yesu. Teri butemu teri butujju. Eggwanga libike mu musaayi gwa Yesu. Teri butemu teri butujju. Eggwanga libike mu musaayi gwa Yesu. Teri butemu teri butujju. Eggwanga libike mu musaayi gwa Yesu. Teri butemu teri butujju. Yimusse emikono. Sabira abakuuma ddembe. Sabira abasajja n'abakazi abambala yunifoomu. Sabira abasajja n'abakazi abakuuma ddembe. Katonda ayongera obakozesa. Information yonna bagifunenga mangu. Omubi n'omutujju n'omutemu nga talina waayita. Taata tuyimusse ebitongole byonna ebikuuma ddembe. Tubeere n'eddembe mu ggwanga. Okozesa abasajja abo n'abakazi abambala yunifoomu. Tusabira Commander in Chief. Mukozese era omukolere. Tusabira CDF. Mukozese era omukolere. Tusabira IGP. Mukozese era omukolere. Tusabira badirectors ba security bonna. Bakozese mu kamera bakolere. Tusabira ba commanders bonna. Bakozese tatero bakolere. Eggwanga libeeremu emirembe. Kolera abasajja n'abakazi abakuuma ddembe. Abambala yunifoomu okuva kwasooka paka gw'oli asembayo. Ebirooto byabwe bituukirire. Emirembe gye batwagaliza nabo bagifune. Yimusse emikono langirira emirembe n'emikisa mu ggwanga lyonna. Sebutemba langirira emirembe n'emikisa mu ggwanga lyonna. Langirira emirembe n'emikisa mu ggwanga lyonna. Abantu bafulume bayingire emirembe. Abantu batambule ku makya ennyo mu ttuntu. Emisana akawungeezi n'ekiro mu ttumbi. Ng'eggwanga liri mirembe. Yimusse emikono waggulu gola bulungi ebintu byo. Sabira Isirayiri okuwangula abalabe baayo bonna. Sabira Isirayiri okuwangula abalabe baayo bonna. Sabira Isirayiri okuwangula abalabe baayo bonna. Isirayiri ewangula abalabe bonna gye bava. Katonda abazikirize nga tebanaba na kusimbula. Saba emikisa n'emirembe ku Yerusaalemi ne Isirayiri yenna. Saba emikisa n'emirembe ku Yerusaalemi ne Isirayiri yenna. Saba emikisa n'emirembe ku Yerusaalemi ne Isirayiri yenna. Sabira Abayisirayiri mu nsi yonna gye bali Mukama abawe obukuumi n'omukisa. Sabira Abayisirayiri mu nsi yonna gye bali Mukama abawe obukuumi n'omukisa. Yimusse ebintu byo. Sabira Abayisirayiri bonna gye bali Mukama abawe obukuumi n'omukisa. Abantu baffe abali ebweru abanoonya Mukama abagenda okususa obulamu bonna tubayimusa maaso ga Mukama. Mukama yeerage era yeegulumize. Yimusse ebintu byo waggulu weyongera omukisa. Amasimu go gayitira obujulizi. Amasimu go gayitira obujulizi. Amasimu go gayitira obujulizi. Otyo webale Yesu. Yimuka ku bigere ebyo naawe ali ku booda ayimirira. Buli atudde yimuka. Tusabe essaala ya Mukama waffe. Yimusse ebintu byo waggulu. Osobola okuyimirira ku booda kwennyini ne bwe watose wansi. Yimusse ebintu waggulu. Ye service esoose ng'efaanana bw'etiti sigirabangako. Yimusse ebintu byo waggulu. Tusabe erinnya lya Mukama nga Mukama waffe Yesu bwe yatugamba. Essaala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe. Obwakabaka bwo bujje. By'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero. Tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa
eyo tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, amiina, amiina. Buli omutuula w'oli owa booda atuula ku booda asigadde bwefunira akafo w'oli. Saavisi ekyagenda mu maaso maanyi amangi, amafuta gagenda kusanga awo wennyini. Abaweereza ba Mukama bamaze okweteekateeka. Tuula w'oli, beera mu mwoyo, wulira ng'obulamu bwo bukyusibwa, togaana kipya kuyingira mu bulamu bwo. Bw'oba ojjudde mwoyo mutukuvu ng'otandise kwogera mu nnimi, it is okay. Wonna w'oli saavisi ya Mukama waffe. Bashazi nsaba batambuza amafuta bwe bagakuwa alina booda gasige ku booda yo, gasige ku mutwe gwo, gasige mu bibatu byo. Asigaddewo nabo bagakuwa bw'oba olina wabadde wakuluma wadde kati wawonye towulira bwe wakuluma, era siigawo weesige ku mutwe gwo weerangirireko amafuta amagezi amaanyi ekisa. Otambule omwezi guno gwa September nga olaba miracles, signs and wonders. Ezikubire waggulu gwo batannatuusaako mafuta. Nayingidde mu kifo kino ne mpulira amaanyi ge, ekitiibwa kye kirabisibwa leero. Mpulira Yesu ali wano. Nayingidde mu kifo kino ne mpulira amaanyi go, ekitiibwa kyo kirabisibwa leero. Mpulira Yesu. Weerangirireko obulamu, weerangirireko amagezi, weerangirireko obugagga, weerangirireko emikwano emirungi, weerangirireko obuwanguzi, weerangirireko okuwona buli kibadde kikutawaanya. Pressure, bisukari, diabetes, hepatitis, HIV, AIDS, cancer na buli kirwadde kyonna tubisiibudde. Weesiiga amafuta wakati mu kukkiriza. Agasango sanga agakulemeddeko mu kooti gonna nga weesiiga amafuta agasiibulire ddala. Owa booda siga ku kidduka kyo, togenda kutulangawo nga tolina mirimu. Ababi tebalinnya ku booda yo, abalyaza amaanyi, abatemu n'ababbi tebalinnya ku booda yo. Abantu ababi tebajja gy'oli. Langirira amafuta ag'obuwanguzi mu September. Langirira amafuta ag'obuwanguzi mu September. Langirira amafuta ag'obuwanguzi mu September. Webale Yesu. Langirira mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Abaana ba senior 4, abaana ba senior 6, abaana ba primary 7, weesiiga amafuta naawe omuzadde yaleese omwana. Amafuta mugaserengese ne mu Sunday school. Ba ushers, amafuta mugaserengese ne mu Sunday school. Abaana bonna bafuna amafuta. Weesiiga amafuta ag'obugabirizi. Weesiiga amafuta aga provision. September taata omutuweremu omukisa omunene. September omutuweremu obujulizi obunene. September ekisiibo kyaffe ekyennaku 42
ekitandika nga 2 Septemba kyonna kyakwanointinga buli lwakutaano lwa night prayer ku Kanani. Katukulabe Mukama mu nnaku ana mu 2 nga bwe tutakulabangako. Independence night eriba yakwanointinga bonna abalijja. Naye agamba bereberye gasaabe ku mutwe gwo, gasaabe ku nsawo yo, gasaabe ku manepaasi yo, gasaabe ku waleti yo, gasaabe ku bisumuluzo byo. Agamba bereberye. Agamba bereberye. Agamba bereberye. Agamba bereberye. Amafuta agamba bereberye. Amafuta agamba bereberye. Yimusse emikono gw'amaze ogesiiga, wanike emikono. Langirira byogenda okwata n'emikono egyo egikuta amafuta agaggulawo Septemba. Langirira byogenda okwata n'emikono egyo egikuta amafuta agaggulawo Septemba. Langirira byogenda okwata abaana baffe aba primary 7 bonna tubasabire eggwanga lyonna. Bubonero 4, 5, 6 obutasukka. Abaana baffe aba senior 4 oscoring ezi busy. Abaana baffe aba senior 6 bubonero 20, 19 okukola obubi ennyo 18 na 17 senior 4. Yimusse emikono gyo, langirira ekisa. Langirira ebigenda okusookerwako mu wiiki eno. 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 Kale kubira Mukama engalo eza waggulu w'omutwe gwo. Zikubire waggulu w'omutwe gwo, zikubire waggulu w'omutwe gwo. Se emikono gyo wansi. Waliwo atanafuna mafuta wanika omukono ndabe. Eriyo atanafuna mafuta wanika omukono. Abeeri wansi mu tenti mikwano gyange ziri ezeri wansi mwafunye dda. Mumpuubireko ndabe. Abeeri wansi mu ffene. Buli babwe butinga wonna Pentagon njereere. Ab'omu ffene ab'omu Kayembe mwafunye dda. Amiina. Yimusse emikono waggulu omuwubire Mukama. Mugambe eno service yekyusiriza ddala obulamu bwange. Mugambe Mukama eno ye service ekyusiriza ddala obulamu bwange. Mpulira okukkiriza nga bwe sikkirizangako. Mpulira nga essuubi lyange lyeyongedde. Mpulira okwagala nga bwe saagalangako. Muwubire Mukama mugambe n'ekisibo ekyana mu 2 ngenda kimaliriza. Muwubire Mukama mugambe ekisibo ekyana mu 2 ngenda kisiba ate nkimalirize. Muwubire Mukama nti nkwebaza olw'ebyo bye ngenda okuva mu service nsange nga babikoze dda.
muwubire Mukama mugambe nga nva mu service nkimanyi ngenda kuva mu service nga babikoze dda kikubeeko mu linnya erya Yesu. Ove mu service nga kyawedde dda. Ove mu service nga kyawedde dda. Ove mu service okebera ku ssimu nga kyawedde dda. Ove mu service okuddayo ewaka nga kyawedde dda. Ove mu service ogenda ku stage yo ku mulimu ogw'omu dduuka lyo mu ofiisi yo. Weekend ebeere ya mukisa, Monday ebeere ya mukisa, Tuesday ebeere ya mukisa, Wednesday ebeere ya mukisa, Thursday ebeere ya mukisa, Friday ebeere ya mukisa. Tukomewo mu lunch hour, tukomewo mu night prayer nga Friday ya mukisa mwerere. Tujje ku Sunday service nga twakamalirizayo Sunday mu ku kisibo ky'ennaku 42 nga buli omu agamba pastor njagala kazindalo okuwa bujulizi. Buli omu akomewo Sunday gya ng'oyagala kazindalo okuwa bujulizi. Kitwale kikubeeko Mukama akufuula akalango. Weekend obereko meeting gye bayita productive meeting mu linnya lya Yesu. Imusa emikono okusabire gigole bulungi. Kusabira otulo otulungi ng'ozuukukira mu budde obw'okusaba. Nkusabira ng'ofuluma ennyumba ofulume n'omukisa ne mu maka musigalemu omukisa. Nkusabira ng'ogenda okukola yonna gy'ogenze omutima gwo Katonda agusanyuse. Akukuuma amagenda go n'amadda. Akukole bulungi mu linnya erya Yesu. Omulwadde wonna kati alina ebizibu n'enjegere zikutuke kati. Emitima egibadde egimenyese Mukama agiwonye kati. Akusiba amaanyi era akuwa amaanyi Mukama. Akutwale mu kifo ekirimu obugagga obadde bukwekeddwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sebutemba akubeerera ow'omukisa. Sebutemba akubeerera ow'entandikwa. Sebutemba akutuukiririze pulaani zo. Emyezi ena egisigaddeyo okumalako omwaka. Sebutemba, October, November, December. Weezimbire ddala. Weezimbire ddala mu myezi egyo mu linnya erya Yesu. Katonda bankolere bulungi. Kati ababooda ngera bwe mwaze mpola mpola mu magezi. Esooka okuteguka sayidi z'eri oba sayidi z'eno walutuuka. Abakatuuka mbampeera amafuta mbasabira omukisa nga bwe tugusabye gwonna mugwale nga abaabaddewo olubereberye mu linnya erya Yesu. Amiina. Mukama bampeera omukisa akole bulungi Yesu. Anti oziwulira ozizeeyo mu paakingi wansi ate mukomewo service etambule. Wulira ekitiibwa kya Yahwe. Wulira ekitiibwa kya Mukama. Wulira bwe ziwuluguma. Mugende mukole ssente mu linnya lya Yesu. N'engombe muzikube n'amatala mugaseeko nazo zitokote. Webale Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mubakubireko mu ngalo abaana abo. Abantu balowooza tebalina Katonda. Atalina Katonda asobola okuwangalira ku luguudo. Mubakubireko mu ngalo abaana abo. Webale. Somebody shout hallelujah.